ne manager we Joseph Bukenya, Maureen Nantume, twongere kuganiza press conference eno ajja gasita yenyini Ronald Mayinja, the man himself at 47. Chika, thank you very much. Yeah. Alua Mayinja. Ni musajja Muganda neddira mutima omusajji. Ndi muna Uganda, ndi mufumbo, nina omukyala n'abaana. On top of that, emulimu gwange ndi musajja muyimbi. Neebaza bannamawulire mwenna, okuba nti muzze wano ku conference yaffe kulw'ekivulu kyaffe All is God ekigenda okubawo nga mulana ku Serena Hotel mu Kampala. Ronald Mayinja ayimbidde ebbanga, takyabalwa mu bato, takyabalwa mu ki, naye ku mulundi guno nawulidde nga nina ebbanja eri bannayuganda nga sikolangayo ku concert deserving their support towards me. Ebbanga libampagiridde mbadde nga ali mu rehearsal okwegezaamu nga sibawangayo concert ejja mu buwagizi bwabwe, nga sibawangayo concert ejja mu Ronald Mayinja. Lwekyo ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogwokusatu Women's Day nasazeewo okuba nti nkola concert eyo ejja mu Ronald Mayinja ne mbalabibe. Bw'okola ekintu ekisanyusa omukyala oba okoledde eggwanga lyonna, kubanga ffenna tuzaalibwa bakyala. N'olwekyo Women's Day concert eno gye tugenda okukola nagiwaddeyo kulw'abamaama ababonaabona ku mirimu gye bali, ababonaabona ku bufumbo mwe bali, abayita mu mbeera ezitali zimu. Nina ennyimba nnyingi zenyimbye, ezimu nga zikwata ku mbeera yaffe eya bulijjo, ezimu ku mikwano, ezimu ku ddiini n'endala bwe zityo. Zonna njagala nzijeyo background w'ennyimba ezo ku lunaku olwo nga 8. Manyi nti abantu abali wano mwenna temundabangako nga nnyimba. Mugenda kundaba nga 8. Era kitwala nti ebbanga ababadde bandaba nga nnyimba, awo mbadde ngatta nnyimba. Naye muba onookola show sooka n'ogatta ennyimba. Kati nga 8 ennyimba ezo zigenda kutandika okukola nga mu shows, era mujja kuziraba. Manyi nti shows endeeta zigenda kukyusa endaba ya art mu Uganda. Wetutandikira wetugenda nga tudda mu maaso. N'ekyo bannamawulire mbasaba
to reporting positively naddala ku industry, music industry ya Uganda, kubanga bituteekayo tebikyali byaffe kanga ggwanga wabula bivuganya n'ensi ezitwetoolodde, tebikyali byaffe kanga ggwanga. Essaawa eno bw'okola show omunagana agiteekamu n'agambye Uganda bakozi be bati, bw'okola show omunigeria agiteekamu. Kino kye mukola omuntu walaba bannamawulire abangi nga mmwe agamba ate Uganda batususseeko, era n'alisabye singa waliyo ate naffe atukwatira bannamawulire bano namwe mubakwata otyo, so that tubasigaza na kino kifaananyi kirungi. Nekyo tutumbule music wa Uganda okumujja wano okumuzza waggulu. Mwebale okunwanirako okuba nti Ronald Mayinja making this show a success. Mwenga bwe muzze, thank you. Mwenga bwe muzze manyi n'abatulaba bagenda kujja mu bungi. Buli eyeetabye mu sheeno kitundutundu ku buwanguzi bwayo. Bannamawulire tubawa ekitiibwa kyamaanyi nnyo, kubanga ne bwe twanditudde wano nga temuliiwo tewali yalitegedde bye tukola. Nolwekyo bannamawulire tubeebaza nnyo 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 nnyo. Mbasaba mu lugendo luno Ronald Mayinja lwendiko olw'okuba nti ngatta ettofaali eddala ku music wa Uganda, munkwatireko. Munkwatireko tutuuse olugendo luno. Music omutandika bw'omu naye tomusobola bw'omu. Olimba olutandika wekka, naye gweogamba nti onookola show weetaaga munnamawulire, weetaaga wa radio, weetaaga wa TV, weetaaga buli muntu. Olumu tubanga tufunaafunamu obuntuntu naye obwa Luganda tubeeramu obwone dududududududu, naye ate tulina okutereeza waffe n'ekitugatta mulimu, omulimu ye Mukama waffe. Kati njagala mbabulireko ku biyigirize bwange nakyo kyogere baagala kumanya Mayinja yani yatandika ddi. Si mazaalawo kubanga ekyo kye bansabye naye nensangibwa n'obwange ku mutima, naye nga kambukozese kasita tuli ku mazzi ate tulagana. Otegera bulungi tuseeyo ate bakyali adda ku lukalu. Ronald Mayinja yazaalibwa Mpenja mu Gomba. Yazaalibwa mwaka gwa 1976. Mudde ebintu ebyo. Ronald Mayinja yazaalibwa Mpenja mu Gomba. Nazaalibwa omwami n'omukyala abagenzi, omwami David Ndawula n'omukyala Joyce Namuddu. Nasomera Mpenja Primary School, nenvayo ko nensomera ku kyalo bakita Lugaga Primary School, naye era Seguye maddu omumanyi. Eyo gye nava nenzija e Kampala nensomera ku Namirembe Primary. Namirembe Primary bagitanga Namirembe Ifat, naye kati bagita Namirembe Primary. Awo bwe nava nengenda St. Peters Nsambya. St. Peters Nsambya mumanyi weeri. Oli obi wange taata. Nsanyusa okulaba ssebo. Alhamdulillah. Awo St. Peters Nsambya we nava nengenda e Nakawa. Nakawa gye nava awo saamaliriza, bwe nagenda Nakawa saamaliriza nentandika ebidongo, nenkuba ebidongo nga binzunza binziza eri. Kati ate bwe mmala okusetolingamu nga byonna mbirabye nenzirayo Makerere University. Eno Makerere University nzizeyo nga ndi musajja mukulu nnyo n'omukyala n'abaana. Juzi wano bantikidde 2019. Sitya. Nekolayo degree ya social sciences. Ya mbeera z'abantu. Kumanya mbeera z'abantu. Kyeva mulaba nti olumu ne bwe tukaayagala ne bwe tuyomba, Makerere yangunjula. Yakinjigiriza nti abantu olina okuyiga enkolagana gy'okolagana nabo ennungi. Akomedi kyekirala kye. Ndowooza bajja kukuza ebibuuzo ku tugende bw'oba omaliriza. So far
byebyo okujjako nga bwe tuli mukadde akaffe anayagala anaabako kyambuuza sawa ne beetuuse mukama ebyebuuzo mukkirize bassebo ne bannyabo tubeebaza nnyo okujja nga sinaba kwogera kintu kyonna. Thank you so much. Banaye twebaziza nnyo. Muli bantu bamugasa nnyo gye tuli. Naye nga sinaba kwogera bingi mbadde nsaba mukyala Maureen Nantume ababuzeeko. Bangi nnyo, mwebale nnyo, mwebale ddala kujja. Omugole w'olunaku amazeeyo Ronald Mayinja, Ankomedi, Keti, Jose, nange mwebale okumpa omukisa guno. Nembeera omu ku ttiimu. Mami wayimba nnyo. Olunaku lwanga 8 March, Serena Ronald Mayinja ati 47. Abawagizi ba Ronald Mayinja mwenna mumumanyi, ennyimba muzimanyi, ezabanyumiranga nakati ezibanyumira mujje Serena ejjule. tweyanzizza Maureen Nantume Nalongolusi Tweyanza nnyo. marketing. Kakati amanya gange nze Nalongo Lewis. Nga nze akwasaganya marketing of this show. Munansonyiwa ngenda kwogera Oluganda n'Oluzungu. Koledda Luzungu. Mansikiriza nkola Oluzungu. Abantu TV weeri ba Luzungu. My name is Nalongo Lewis. Mu TV muli ba Luzungu. Kale kanjogera Oluganda n'Oluzungu. Sooka Oluzungu. On behalf of Ronald TV weeri. Mayinja. Okay. Tujja kudda genda maaso Nalongo. Luzungu. Luzungu Kale byewa. kansooka njogera mu Luzungu then ngenda kudda mu Luganda. Bukete tujja kubaddira. Kati munzikirize njogere n'emibiri because munzage Kasigale nga nze MC w'omukolo guno. Aba ne bakikyusakyusa nnyo tomanya bingi. I am the head marketing of Ronald Mayinja 47, All Is Gold. Thank you so much for coming here. First and foremost, this show is to celebrate the music, celebrate Ugandan music, and celebrate Ronald Mayinja. So tubadde tubasaba mujje nga 8 March. 8 March is 8th March is Women's Day. Lunaku lw'abakyala. And we all know abakazi bali very important to us. Nange kennyini atwala ekino ekivulundi mukyala. So I would really appreciate n'abakyala muzze bulungi ne mutuwagira ne twewagira kozi wompagira nange majja kuwagira elsewhere. So ekivulu kino tugenda kukikolera ku Serena Hotel. Mwena mukimanyi experience ebeera mu Serena tebeeranga experience ebeera outdoor. Tuyina production eri massive, tuyina sound omulungi, tuyina stage appearances ennungi. We have so many artists on stage. Abagenda owerekerako omuyimbi gwaffe Ronald Mayinja. Tuyina ebirungi bingi, tuyina seat settings nungi nnyo. Buli omu agenda otuula abagenda kubanga alaba oba otuddewa oba wa. We have the best production for this show. Tetwagala kukola nsobi yonna. So n'olwekyo nga 8 tukowola buli muntu andaba ku TV, ampuliriza ku radio, andaba ku social media. Tubeegayiridde mujje tugezezaako pushinga bwe binisi Snapchat, TikTok, Facebook, buli wamu weetuli Twitter, buli wogenda sangayo All Is Gold. Amaanyi mangi ge tutaddemu so bambi temutuswaza nga 8 mujje muwagire Ronald Mayinja. Tickets tuzitunda ku Serena Hotel. Tuzitunda ku Jude Color Solutions. Nange kennyini Nalongo ntunda ticket. Tuzitunda ku Ticket Fashions ku Galilaya. Tuzitunda ku Pakalast. Tuzitunda ku Pacific Bond Carbond na Janankumbi. So tukirira manager Jose naye alina tickets. So tosobola kulemererwa kugula ticket kujja mu kino ekivvulu. Banaye muwagire Ronald. This is going to be a concert one of a kind. Abantu abali balabyeko ku mirimu gye nkola bamanyi nti nkola ekintu nga kiri perfect. I do everything to perfection. So tubeegayiridde tuyambe mujje ate temugenda kwejjusa. Actually mujja vaawo mutubanja ne show nga muwagala tubawe Ronald Mayinja Extra All Is Gold. So come 8th March Serena Hotel.
emmeeza ya miliyoni 3 tickets ordinary ticket ya mitwalo 10 ateko yemmeeza kugirako ekyokunywa n'ekyokulya. So who they would want to come experience ya Serena n'owulya kamere owulira ku music omulungi abayimbi bammwe abasinga bwe mwagala bagenda kubeerawo ndowooza n'omukyala Maureen mumulabye. So we have so much support from artists abamu tubasobodde kujja naye tulina support yaabwe. So come 8th March Serena Hotel tugenda beerawo mu bulungi. Thank you so much. Akayimba Island Road kuba nkwatako unasonyi okwogera kino kanyimbo dule kati lumu mba ndi ku radio mpuliriza nnyo speech za Ssaabasajja Kabaka naye yali lubaga awo ng'asaba yali lubaga mu kereziya tezijjukira naye bwe yali amaliriza ebigambo bye n'agamba ye mwebale naye nange mwesabireko ekintu ekyo nno kimu kyannuma teyayogera birala naye yagamba mukole ki so ne ŋŋamba beni kamawutuza so kakati akayimba necklace edda nze nasomeranga mudde ne waliwo akawala kakwano kange nga bwalaba kano ka Maureen bwolira ebigambo ebyo ko kalinga mu kisulo kati kaba kadda mu kisulo nga nina ekirowoozo tibajja kantwalako kakati naye kayimbira akayimba nga nali oluyimba necklace nali luyimbidde omuntu omu bamuyitanga Juli no kati nenyimba necklace ye Juli gindekere olide weddeko olina okundekawo naye gyosomeramu abo abaana buli kityamu nti olifuna nsinga kati kyenva okusibula nga nkaaba naye kali Juli genda osome otolinda birekweyo abo libeerera n'obulago bwange byewulyokuwobwa yes kakati mbagenda okafulumya mu mbeera eyo lumene enyumisa Antimaria Mudagiri n'aŋŋamba ebintu bijja mu levo y'essomero oluyimba lugabe buli omu lukole ki lumukwateko so nenkyusa nenvamu ekifaananyi ky'essomero n'ekigaziya so akayimba necklace bekatulikaji tweyanze webale nnyo kubanga osoma naye ng'oli mulaavu webale nnyo abuuzizza nti wawulikako ng'oli bweyo n'okomawo kati onomala okuyimba era oddayo oddemu obule neyanziza sebe ekibuuzo okimye sente z'abantu ebulaayo eyo ndowooza ebbanga linaakamalayo eddene lyali lya myezi nga 6 era nze ndi musajja wa kuno nakomyewo kuno ebulaaya famire yange gye nali ntutte abaana abo bagende basome emisomo gyabwe fetukomewo wano kuba endongo tuyiribe nolwekyo sidda bulaaya mpozi okukyalayo naye ng'emirimu gyange gyonna gya ndongo era nkomyewo ndi Uganda Museveni. Omulala njagalayo abakyala genda balance tetulina ebira bitogerako gyenna gye ekirowoozo ekikolera ku mazzi ekisooka twagambye nti old is gold oba tugambe obukadde magezi oba kiki ofuna bulungi ekyo nakirowooza neŋŋamba kati kapyaki bannamawulire bano balabye ebintu bagenze tuba tute mu kikonferensi kikye mutanalaba neŋŋamba kati akapyaki gala amaato bajje tubeere ffenna wamu tunyumize ku lyato n'olwekyo nalowooza ekifo ekipya lowooza kyekino ekimu ku byo ekibadde tekinnaba ate kubaawo n'abalala bajja kitandika fe tukisoose n'abalala bajja kikola tweyanziza ekyomukyala ebyo bijja kuba ze surprise zaffe ziri wali mu show zojja okulaba yagaika ntambule ne Mayinja ekijja kijje sawa ketimwa gavumenti tweyanza ebyo mugatirawo omuzeeyi wange mbadde naye mu People's Production nembeera naye mu Golden Band ndowooza simu ebeereemu egamba Maureen jangu tukole kino tewali gamba nti ate kandabe ono mukama wange tweyanza brief background
eya Nantume enkola Linda kulinda katono sebulinda nyawulira wajja otya okusinkana Mayinja kyebagala brief background nze ndi wa mawulire enkolagana yange ne muzeeyi Ronald Mayinja kuviira ddala mu Eagles production najja mu Eagles mbadde nkolamu emyaka gyonna gye nnimbidde ebbandi mwe natandikira ndowooza yeyo enkolagana yaffe okubeera nti mukama wange oyingira ddi mu Eagles nayingira Eagles mu 2004 olwo ng'ovaawa mu katale kaawa ova waka okay yes mama Kapyata Golden Band Kapyata only that nafunamu olugendo awo olutali nga neetambulawo naye kenakomyewo katuve mu show yaffe ya Serena nga 8 March ate tutandikirewo twakomesa tuyanzege fune abala babiri tumalirize tunyumire Lyato teyinza kugalawo nga sinabuuza eruwa nga sinabuuza sikimanyanga nze Geoffrey Mayanja nkola ne Radio Sapiensia ne Mo TV ate nekola ne SMP Tours and Travels so tobuli binakola nabyo ate nga ne channel emboozi mu UG SMP Tours and Travels tugenda ddi Canada wonna woyagalira kutambula obudde bwonna ogenda ddi Canada woyagalira okutambula obudde bwonna naye nga ennaku z'omwezi second edition kikulemye second edition okutambula neyanzege ekibuuzo kyange sewaziramu ebyokulya saali mutegesi nali mulabi naye ebbanga lyetegekedde ng'owulira kukosa zentegeka efojjali kaba era kukakasa sirikola fojjali omuntu yenna Haji Gavuma Linda katono yatonagenda Mwami Gavuma bajja bagula mmeeza zaabwe nosana tiketi waliwo atuddemu tegeeza bannamawulire enteekateeka kulona eri etya kyenjagala okutegeeza abantu mwenna yesebo omuntu bwagula tikiti ye tuula mu ntebe ye ajja gisanga bwagula tebo aba ne respekiti funa tebo ye nga bwatukuze mwebale nnyo mwebale nnyo